Olaba, mu bulamu bw'ensi eno, gwe wenna ng'olina bizinesi, ekimu ku bintu ebigenda okukuwa emirembe, naddala mwaka 2026, kwe kwewala okutundira bizinensi yo ku ndala, kubanga mu bizinensi strategy eziyinza okufaanagana, naye lwananga nnyo oleme kusetinga strategy zo kusinziira ku strategy abalala ze basetinze. Nja kuwa ekyokulabirako ekya kampuni z'ennyonyi bbiri. Nja kuwa ekyokulabirako ekya kampuni ennyonyi ya Fly Dubai ne kampuni ennyonyi ya Emirates. Siri sure, naye kyenzijukiramu nti ebisale Fly Dubai byesaba almost biri mu makkati g'ebisale Emirates byekola ki, byesaba. Naye kimanyi nti Fly Dubai agirinnya, agirinnya n'alinnya Emirates agirinnya, kubanga be bamanyi ensonga zaabwe. Tosangangako ku kisaawe awo Entebe ng'ali wa Fly Dubai agamba agenda kutera wa Emirates nti, "Lwaki ogenda awo?" Ontegeera? Market your business, teweesigama ku balala. 2026, totunuulira omulala akola atya, totunuulira omulala akola biki, kubanga bwe wali otandika, okugjako nga bwe wali ogitandika wagitandika weesigamye ku balala. Naye bw'obanga kyali kirooto kyo, lwaki makkati ekirooto kyo kitandikira okutambulira ku birooto by'abalala? Amafuta ge baanywa nga batandika bizinensi eyo gwe si ge wanywa, bayinza okukutomeza. Bizinensi zonna tunuulira baasi. Tewali nsonga lwaki owa Tawusi akubuuza ateega agenda mu Global. Tewali nsonga lwaki owa Global ateega agenda muki, mu Tawusi. Tewali nsonga lwaki owa Trinity ateega agenda muki, mu Jaguar. Tewali nsonga lwaki owa Trinity ateega agenda mu Volcano. Ezo zonna zigenda Rwanda. Jaguar etikka nejjula, era abantu bamanyi ensonga lwaki balinnya Jaguar. Ne Trinity etikka nejjula, era abantu bamanyi lwaki bagikola ki, bagirinnya. Ne Volcano etikka nejjula, era bamanyi lwaki bagirinnya. N'ebino ebirala bwe biri mu bizinesi. Togenda kutegeerera client, era weewalanga nnyo okuba nga omarketinga ekintu noga nti, "Lwaki ekyo okigula bwoti?" Hmm? The moment you mention that, n'omaliriza noga nti, "Nze eyo tawulo nsobola ogiguza bwe nti, lwaki bagikuseera?" Ovudde mu bizinesi. Ovudde bizinesi. Lwaki bakuguza tawulo ku 50,000 kweri edduuka? Nze mbalaba nga babaguza tawulo 50,000, jangu ngiguze 20,000. Tebajja kujja. Bamanyi ensonga lwaki bagula tawulo eyo emitwalo emeka. Bayinza okuba nga oli agitunda bwatyo nga ye alina standard gye yakola ki, gye yaseetinga, oba okuba nga zifaanagana naye nga si ze zimu. Zonna tawulo naye nga zaawukana. Ayinza n'okuba nga gwolaba agenze mu dduuka liri okugula ey'emitwalo 50, naye we yajjawo n'omuguzi ey'ebiri teyamukolera. Zonna tawulo, okitegeera? Ne mugundi ne mu real estate bwe kiri wonna. Tosobola ga nti tolina nsonga lwaki ogula puloti y'obukadde 800 Entebe, ng'osobola okujja wano nenkuguza yiika ku bukadde 40. Gwolowooza agenza ogula 50 ku bukadde 800 tamanyi nti waliyo yiika zana? Amanyi nti waliyo Model View etunda omukaaga. Okitegeera? Oba omunaana. Nze sisobola kubanga nyina poloti z'obukadde 800, n'owulira nga gamba tewali kikuguza poloti, simanya Seguku, simanya Ntebe Akright, ne bagamba tukuwako 50 ku bukadde 70, 80, bukadde 100, jangu wano nkuwemu. No, olwo mpedde. Bye tutunda byaki? Byanjawulo. Lyonna ki? Ttaka. Lyonna ttaka, naye oli asazeewo alina ensonga lwaki aguze mu Akright. Hmm? Ontegeera? Nkufuna bulungi. Kababeere bazimbi, lwaki bw'oba olanga emirimu gye egy'okuzimba ogirangira ku bizinensi z'abalala? Babadde basusse okubabba. Buli bw'owulira omuntu yenna ng'akulembeza ekigambo ekyo, mubbi. Kino nkibagamba. Babadde basusse okubabba. Nze nja kuzimbira ennyumba ya bisenge 6 ku bukadde 20 paka ku wall plate. Nendaba oli ng'agamba ennyumba ya bisenge 6 agimaliddeko obukadde 60. Tebababba, gwagenda okubba abantu. Zonna nnyumba za bisenge 6. Naye otegedde lwaki eyooli emazeewo obukadde 40? Eyinza okuba emazeewo obukadde 40 okutandikira ku material gwakozesezza. Gweŋŋambye nti ennyumba ya bisenge 3 n'amadiiro 2, foundation to wall plate, egenda kumalawo obukadde 15. Eh? Omulala nankolera quotation naŋŋamba ejja kumalawo obukadde 18. Nziramu nenkitunuulira. Gweoyinza okuba nga wakati mu kwagala otukakasa nti 15 bugenda kuzimba ennyumba eyo, ogenda kumpa eggaali 6 kasawo, ogenda kulonderera material onfuna, so ojja kufuna emirembe, oba tusobola okufuna emirembe singa buli omu bizinesi alanga bizinesi ye nga tagyesigamizza kuki? Mulala. Ku ya mulala. Katale kagazi. Katale kagazi. Nsi etumala. Ensi etumala. Eno ensi etukola ki? Etumala. Eno ensi etumala. Eno ensi etumala. Kakibeere ki, gwe genda ku kisaawe Entebe, wali oyimiridde ku ttera ya Uganda Airline nolaba w'Emirate ng'akiisa ensingo? Yali akubye eriiso? Wali okyegendereza nti nali ndabye, oba simanyi bwe kiba, n'omulaba ng'abadde atudde wannajja n'atula n'abakolako, obulamu ne butambula. Talina kyafiirwa. Eh? Nga talina kyafiirwa. Oli wa restaurant, lwaki ojjukiza abantu nti eyo emmere ya 4,000 tebagenda kwoli atunda akakaaga? Tebababba wano wano wano. Wano. Kale n'olaba babawa akanyama obunyama obufi obwo bubiri, ne babateerako oluceere, ne babateerako n'ettooke. Nze nkuwa ebifi ebyo ate ku 4,000. Nze kyefuyiga. Langa ebibyo, kyefuyiga. Langa ebiki ebibyo nti bannange, jangu oli ekimere, nkuwa ebifi 3 ebijjudde, nkuweereko ettooke, nkuweereko omuceere, nkuweereko kajuisi ku 5,000 obweguze. Tolingiriza bizinesi z'abalala. Totunulira nawe batunda, ojja kufuna emirembe. Ogenda kufuuka omulogo, ogenda kufaanana ng'omulogo. Huh? Ajja okujja, ajja kujja. Okimanyi nti waliyo abantu ng'ekyo gwe kyoli kyekitasobola muleeta? Waliyo abantu nga ne bw'onaamugamba nti nyina poloti ey'obukadde 10, tajja gigula, kubanga amanyi be bantu bagenda okuwangaaliramu, abo tababeeramu. Ontegeera? Okay. Agano sibeera mu bantu bwe batyo. Gulowooza international schools zandibadde zikola? Lwaki otandika okugamba abantu abatwala abaana mwago gasimanya ga Galaxy, abatwala simanya mu ga Akoni mu Vienna, bwe bavaayo bafuuka baminisita? Munywanyi, twala mu Munyeenya Primary School yo, tewali akutte, wali wakase. Era tewaliyo. Gavumenti yayisiza ekirayiro, ekiragiro nti bw'otatwala mwana ku Vienna bagenda kusiba? Nedda. Kati lwaki amutute ku Vienna omwambala? Bwanfaanane. Bababbira bwereere. Enaabo boolaba ekyamaanyi nolowooza balina ki? Kwogera nzungu. Nze kyenayagala, nze kyenakola ki? Kinayagala. Osobola okumaketinga bizinensi yo. Ate nkigamba, tewali muzadde agenda kujja mwana ku Vienna amukuleetere kubanga oli wa layisi. Layisi we ye yamugoba. Wabula asobola omujja ku Vienna n'amutwala ku Rainbow. Asobola omujja ku Rainbow n'amutwala ku Galaxy. Asobola omujja ku Taiba n'amutwala ku Akon, simanya Akoni, n'amutwala ku Kampala International School. Levo ngiraba. Tekikwetagisa kumala gamba no. Gw'olowooza nti Kampala Parents weeri around there, tewaliwo masomero ga 400,000, 50, 60? Wegali. Eh. Omuzadde wa Kampala Parents aba wa Kampala Parents. Tekikwetagisa kujjukiza abantu nti ate ebyo bya layisi. Eyo temugendayo. Njagala kubuuza ekibuuzo. Green Hill, eh? Oba naalya kanjogere kwago. Bwe babadde bafulumya abasinze okukola obulungi PLE last year, gabaddemu? Hmm? Saagalabye. Waliwo omuzadde yajjayo omwana n'amuleeta eno? Bamanyi kye baagala. Amanyi kye baagala. Ontegeera? Buli bizinesi yonna, menye kindeke ki, kubeere ng'otunda biteeteeyi, totandika kuwoza. Togenda oli ataddeyo ekiteeteeyi kyakitunda emitwalo 15, owoze ekyo ekiteeteeyi kyennyini kyatunda emitwalo 15, wano bibino mbitunda ena, mujje mbibawe. Tosiriwala. Tunda ekiteeteeyi kyo ku 40,000. Sikuba. Waliwo ajja okirabaga nti naye oli yali akitunda 12, ate nabirabye kwena. Era waliwo ajja okulaba ebiteeteeyi bye ebyena, agambe, "Nze sikirira ku Hamu wansi, nsigala ku Kampala Boulevard." Ontegedde? Tekikwetagisa. Saagala bababbe engatto ze babaguzeeyo ku 40,000, ziizino nazireese. Tunda engatto zo. Waliwo eyaŋŋamba, amakooti ge mugula eyo, eno mowino tugafunaku 2,800. Sijja kujjayo. Era ge tuleeteyo waggulu. Kiryoke kangasange eno, kangasange eno. So kino kiri ku buli muntu alina bizinesi, Ojja kufuna emirembe singa okoma okulangira bizinensi yo mu bizinensi z'abalala. Gya attachment ya bizinensi, ogenda kugwa eddalu. Ensi egenda kukulaba ng'omulogo, ate ogenda kufuuka omulogo ebyaddala. Nga sigenderedde. Hey, nga togenderedde. Tunuulira ekikyo, zimba ekyo, kubanga tuyinza okuba nga ffenna target gundi yaffe yanjawulo. Audience etutunuulira baaki? Nga banjawulo. Banjawulo. Naye tutandika gamba, oyo lwaki abaguza kompyuta ku ezo ssente? Nazireese kompyuta zenalabye ku dduuka ly'egindi nga babaguza 2000, zizino nzirina ku 70, ate sijja kujja. Nja kusigala nga Ogula. Ngende naye gwe gamba bugani, tulina kompyuta ku 70,000, nungi, zikola kino ne kino. Nze nja kiraba nti, oli yabadde aginguza obukadde bumeka? 2." 2. Naye era waliwo ensonga lwaki agitunda 2, lwaki ogitunda 70. Gwe kyo tokinoonyereza. Kiraba. Eh? UK used. Mukama abakuume.